Enyanja nalibale era yemu yegatta okuva nti okuva eriyo nenakiwogeri yeetolola yonna negatta banange abaana bawogera mu nyanja abaana bawogera mu nyanja kafuleshi heya oka ati abaana ba expert sikawulidde ngamba akawewa akalungi kafuleshi heya Banabana na ebe expert okugira mwagamazi olina kubera expert eh nimbo sikulaba ngango okugira mazi muna abana bapa mazi ani tuzata na wilika nze mpuga seba kugamba soko nenda kukatuna seba kugamba mpuga oh wali kachimanyiko no ugano genda mazi kazi tusije tulaga ninda kulagira ko kwere nzoli omusaji yanjigirizo kuuga yali ate expert yayi beba na baugire nsi Uganda osege nina sisobola nze ku we unyiza we hata kuva buto sisobola genda mazi wao suwa bula mu buli mazza gumanya bula mu buli yao nze kati ngina kulaga ku bula nze mpuga sobola ka uga kano kuva ngo takiri nika somo Ate le malo kuba komuka le mala nenka neddo tako tata yenyanja baganga batinde yenyanja abaga tata obaya gabinyanja bonna kyenda wali bonna bonna kwambuka wali kwanga munone bali eh ogamba bya kutunda bya kujja yenyanja sabye pakutengula kika wali kenze mazza pochingo ogya kunzalira mitawani hey Kimbo ojja kufira mu nyanja. Fudde mwana w'omukazi. Gwachana gwe. Gwe. Banange sisobola ze bintu byako. He, akomyewo. Sisobola kuuga. Agajjabo siri nyanga ko mazi. Sigenda kula bango uuga. Munda, go to ya. Kakati dagalo kulize mama. Nze gwolaba nafuna ne baluwa namba okuva mu lubiri. Ngempita kuyigiriza balangira kuuga. Nze siuzane bawu. Bulijana nyo mutandigirizo. Mama wendi. Bulijana nya kuyigiriza okuuga. Swimu. Nze nawuka. Miaka jempu kide mama wangi. Panange. Omwana mulunjo kabi ononya. Mama nyo kuuga se. Nze nawuga. Ebanga jempu kide twali ali. Nze mpukira dalanga bwe kunyonyode certificate ninanga 35. Obadde soka ugenda bali bana batu bali tuyigiriza bayigi. Ko kabe nafu mama kan nalulunji. Ono nja bawuga nalulunji. Mama nya obadde chimu wala. Ne nyo kuuga se. Banayemujamu nyamba cyangwa se kwabana. Banayemujamu. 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 Banayemuj
I'm going to go to the house.